bintu nate bwetubyogera mu ngeri emu oba endala banywanyi baffe abamu batera okubitwala nga ebyokubalaata. Ennaku ntono nnyo emabega navuddeyo ne mbagamba ebiri mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo era nga wano neeyamye okubeera nga neeyongera okuba updatinga ku nteekateeka yonna eriwo oluvannyuma lw'ebyo ebyava mu UN delegation oba luyite olukungaana lw'amawanga amagatte olwatuula mu ggwanga erya Amerika nga 8 Oktoba w'omwaka guno era nga mu lukungaana olwo Uganda yo yayungula abawanvu n'abampi nga bakulembera omukyala amanyikiddwa nga Nabbanja Robina ng'onono ye Prime Minister w'eggwanga erya Uganda. Tebakomako ne bagattako n'omukyala Alupo ng'onono yatuula mu bigere oba yadda mu bigere ebya Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Egamba watali ono yaba amutembere. Kati nno newankubadde olukungaana olwo lwagendamu abantu bangi nnyo okuva mu ggwanga erya Uganda. Ebintu ndaba ate byeyongera kwonooneka, embeera yeyongera kubeera nga etabuka eri Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Lwakuba nti omulundi guno najjiridde ebyo ebiri mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo nga neeyongera okulambululira gwe Muganda waffe ali mu gye erya UPDF eno vidiyo ebekwatako nnyo erekkakatako okubeerako ogigoberere. Naawe ayina Muganda wo mu gye erya UPDF ko naawe ayina mwannyoko taata wo maama wo oba Muganda wo ng'awangaalira mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo obanga awuubayo olubu lw'ekigere oba oliawo nga gyakakkalabiza emirimu gye. Ebintu bibadde bingi nnyo naddala mu bitundu ebya boda eya ggwanga erya Uganda ne Democratic Republic of Congo era nga mbadde nga mulaba obulumbaganyi obw'enjawulo obukolebwa akabinja akamanyikiddwa nga aka ADF naye nga munnange bwe mumanyi nti ebizibu tebimanyi nnyumba mbi eggwanga eryo erya Democratic Republic of Congo newankubadde nga lirimu akabinja kano aka ADF ate erya lirimu akabinja akamanyikiddwa nga aka M23 akafujjirirwa omukulu atwala eggwanga erya Rwanda n'ebigambibwa okubeera nti n'owa wano yennyini Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa akabinja kano akayinamu omukono ogw'amaanyi era bye bireetedde omukulu atwala eggwanga eryo okubeera nga avaayo bulambalamba n'agamba nti weewaawo newankubadde njagala nnyo okubeera nga nfuna obukuumi njagala nnyo ebyokwerinda mu ggwanga lyange naye mu butuufu gano amagye agampebwa okubeera nga gannyambako okunkuuma nedda tegalina kye gankoledde okuggyako okutwala ebyo ebiriwo okulinnyirira abantu bange okubanyagululako ebyabwe nga kwogatta n'amataka gaabwe n'amakampuni ag'enjawulo. Mujjukira bulungi nnyo nti ku ntandikwa ya Maaci omwaka oguwedde Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yayungula eggye erya UPDF yogayoga ne ligenda mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo era nga mujjukira bulungi nnyo emivuyo egyaliwo ku boda wali ebunagana nga balina okubeera nga banegotiatinga bulungi nnyo era nga UN yakola omulimu ogwo negamba abantu ab'enjawulo abali mu kabinja kano aka M23 okubeera nga tebagenda kuddamu kukolebwako bulumbaganyi naye nga balina okubeera nga baamuka ebitundu eby'enjawulo ebiri mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo era bwe batyo bakola omulimu ogwo ng'eggye erya UPDF lye libaddira mu bigere buli we bava bwe bava ebunagana ne badda mu North Kivu era nga UPDF egenda ewondera mpola mpola kulabika nti enteekateeka eyo etambula maridadi. Kati nno wenjogerera olwaleero eggwanga erya Amerika livuddeyo ne ligamba nti newankubadde omukulu atwala eggwanga eryo nga beeteekerateekera akalulu akagenda okubindabinda nga 12 ogw'12 omwaka guno mu DR Congo nkiwambadde mugoberera bulungi nnyo nti okulonda kunaatera era ebbanga liweddeko ery'omukulu ono Tshisekedi lyakulembedde eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo bagenda kubeera nga baddamu okulonda nga 12 ogw'12 era omukulu ono yagambye nti newankubadde nga kuddita nnyingi nnyo ku lukalu lwa Africa agamba nti nedda ye tayagala kumanya oba anaawambibwa oba taawambibwe oba binaabeera free and fair ebyakalulu tayagala kumanya ayagala amagye gonna agaliyo n'ago aga United Nation agaliwo olwaleero agaakamalirayo ddala ebbanga eriwera gabeere nga gava mu ggwanga eryo beere ng'abeebeereramu era beekuuma wabula United Nation egambye nti egenda kwongerawo ebiragiro oba amateeka ag'enjawulo era amakakali eri eggye lyonna erinaddira mu bigere eggye erya East African Community. Munnange nno njogera ku UPDF yokka naye mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo wagendayo amagye agamawanga ag'enjawulo nga muno mulimu erya Kenya, mulimu erya Burundi,
era nababuulira ne ku lukiiko olwatuula wali eri maka g'omukulu Yoweri Kaguta Tibuhaburwa, era nga gano yali akowodde omukulu Uhuru Kenyatta eyali akulembera eggwanga erya Kenya nga tanaddibwa mu bigere William Ruto. Ne mbagamba nti olukiiko olwo lwalimu ebyakafubo bingi nnyo nga balina okutema empenda, olwo nno byajjira mu budde nga eggye erya DR Congo bagiyite DR Congo Militia ekute kubo nate nekwata omudumu ogwali badde gutunula mu mulabe wa M23 ne ADF ne gutunula eri eggye erya UPDF nga bagamba nti munnanga abantu bayitiridde okomplaininga ku bubbi obukolebwa amagye gano. Kyannaku nnyo nti erinnya ly'eggye lyaffe erya Uganda erya UPDF lyonoonebwa abatamanya ng'amba, era lyonoonebwa abantu ab'akabinja akatono bwe kati, era tulina okubeera nga tulwana nnyo tuli rebranding kubanga ekituufu kiri nti ddyo gavumenti eno gye tulimu lyongedde okubeera nga erinnya lya UPDF litaktana not only in the public image naye ne mu bantu bennyini ab'eggwanga erya Uganda. Therefore geego nno amawulire eggye erya oba ekitongole kya UN kigambye nti kyakuyungula amagye okubeera nga gavaayo nga 8 ogw'ekkumi n'ebiri omwaka guno, wabula route endala oba trip endala egenda kuvaayo mu mwaka mulamba. Therefore conclusion yo withdrawing oba giyite drawdown y'amagye aga UN egenda kubeera ng'ekoma mwaka gujja, era mu gw'ekkumi n'ebiri baberenga bava mu bitundu ebya Democratic Republic of Congo. Webale nnyo okubeera nga ate okyatambudde naffe olunaku olwalero, gwa sharinga, likinga nawe akomentinga tolinnya kukya wakati weeyongereyo n'omulimu ogwo ogw'ettendo yakubeera nange nkuwa update yonna enaaba eguddewo, anti ebiraba ebitambulamu biraba nga bwe biri nti embeera yo yeeyongera kutabuka na kwonooneka. Eggwanga erya Amerika lyeyongedde okulabika nti liwanda omuliro n'obukambwe obuyitirivu eri gavumenti ya kuno olw'ebyo bye bayimirirako mu ngeri yaabwe, naddala nga batunuulidde ennyo eky'eddembe ly'obuntu okubeera nga lityoboolwa, newankubadde a little bit balimu unfair nti batunuulidde ebintu ebimu nga babikola etteeka erimu ekyokulabirako kye kya World Bank okulekeraawo okulabika nti efunding eggwanga, naye nga ekyo kitukolera on the other hand naye ku ground ki era kivuddewa. Awo nno baganda bange tweyongera okubeera nga tweyongera okupushinga tulabikenga tutuuka ku kye twagala, tulabikenga tufuna ekirooto kyaffe eky'okulaba ku Uganda empya. Tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi w'eddua nga agamba nti akola ku bintu eby'enjawulo, ali ebweru w'eggwanga ng'otende waliddwa, ayina ebimutawaanya n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe eryo, naawe ali e Uganda munoonyeko ku namba yeewe eryawo ojja kubeera ng'ate ofunawo eky'enjawulo. Abankumire rugabanyi ni byonna atakumira mpeera, abampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo n'emujja kaddata abanyongererewo ebirungi rufukunya n'emirimu gy'emikono gyammwe agyongereko feva. Mbagala nnyo Anthony Mugenyige Gange, mubeere bulungi, mweraba.